Era okusinziira ku lukiiko olutegesi, emmere ye yaliwo buki. Anti basalanga mu lusuku. Kuba maama bwe yamanya nti nno omwana agenda graduatinga, n'afuna endu z'ebitooke, n'agamba abaana bamusimire ebinnya. Era ne basimira ddala olusuku era weeruli awo. Naye olaba bwe gakula omwana n'a dropping out. Naye ndowooza maama yalina obukakafu nti olubuto tajja ddufuna. Maama omwana we Aye maama yakimanya zino school fees sizize engeri gye ziri ez'omwana. Zijja mmuluma. Ono teri lubuto kinene nnyo kyajja okuleeta kabina. Genze era okumaliriza alinga akafunye kaakati. Naye oba abazadde tukyuseemu. Omwana watuuka ku senior 6 yeeweerera. So omuntu asomera ddala. Ofuna otya olubuto ku ssente zo? Obuzibu anti kubeera nga weeweera nga sponsor. Kanti kankubuulire ne gy'ozijja oba omutunuulizaago. Omugamba tonfunisa olubuto ku ssente zo. N'ebino abazadde bye beegayirira, genda osome, tofuna olubuto, abaana bajoze ssente z'abazadde. Ate tewali kintu kiriisiza ssente z'abazadde nga ttoni gye mubuulirira mu baana. Nyamba. Gy'okoma okukaabya ekisa, era abazadde ne bajjukiza. N'amaziga ge nnakaaba tewagalaba. Ttoni eyo gye mubuuliriramu abaana yesinza obboonoona. Akasente kange okalaba. Ak'ekinaku. Nga nno waakajja ku luyina. Munnange twali ku mukolo wano, ettooke lyalinga ettooke. Embega y'ettooke teyalinga y'e Kampala eya Tebalyeguya. Eyo nga weeriri. Liba linatera okugwa kunagamba maama mutemeeyo eddala. Abagenyi balya n'ekyenkya. N'ekyenkya ekyali wali ng'omwana aleese diguli mu maka. Diguli wagiwuliranga ku kkubo ng'oweta, ng'ewunya. Kati abantu basooka nga abamu bayitawo nga balowooza, guno omukolo gwa kwanjula. Anti tent. Nti mukolo gwa peace, peace aleese omusajja nti nedda aleese diguli. Mulindeemu. Naye okusoma kirungi, naddala omanyi bwe twali tukula, ebirowoozo byaffe byali nga ekigenda kya kumala bumazi kusoma kiveewo. Abaana bangi basomera bazadde. Kakati omuntu bw'addayo aba ategedde value ey'okusoma. Kyokka peace yaddayo, teyakamala senior 6 wano agenda. Ebo omuntu bw'addayo, kuba peace agenda okuddayo okusoma nga omulimu agulina. Yasooka kukola. Kuba yajjukira yasookerayo mu TV ya container. Omwana abonyeebonye n'ensi, eri TV ya container essaawa yonna. Nze bala baba graduating nga n'afuna degree aba yakamala Kale senior TV we yali akola yalina obuzibu nga container ya TV erinanye container endala. Kati crane accidentally esobola okukwata TV ne yeerabira container ey'ebyamaguzi. Onyinyonnyodde. So peace okuddayo okusoma kinene nnyo. Mwalimu n'okusurvivinga otwalibwa crane mu container. Okusurvivinga obulenzirenzi. So naye mu byonna kye mbadde ngezaako kutegeeza nti omuntu bw'addayo okusoma aba ategedde value ne ky'ayagala. Abantu abamu bye mwasoma kati si bye mwali mwetaaga. Naye bakalya guidance aba bagamba nti simanyi okusinza combination gy'okoze, eno course gy'olina otwala okakana ng'ogenze mu swaswa. Ekibabonyaabonya paka na kati. Kati bw'oddayo n'osoma, oyinza Kale watuuka mu swaswa ne sosalinga n'ogaana n'ekituufu, kagende Neetaaga nsome kino. kino. N'ojja wano nga diguli emu ogina, ogenda okulaba nga akamanyiro kangi. N'ogaa kati kangende nfuneyo diguli ey'okubiri. Mbeeko bwe nva, mbeeko bwe nvaamu. Oba ontegeera? So that was it. Njagala okwebaza buli omu eyataninze up, mwebale nnyo, mwebale ddala. Na peace weebale kusoma. Era ne ba Bob bazzeeyo. Webale kuba inspiring. Webale kuba inspiring. Era Bob omusanga agamba, Diane ya inspiration nga. Abayogedde bubi. Bob bw'agamba, Yeah, Bob si bw'agamba. same. Kati Yagamba Diane ya inspiration Nga. nga. Kaffe tukwotinze muntu akyoge. Tuuka otuwa omukolo. Guweddeyo. Bimala njogedde bingi. Kati ttiimu y'amawulire gye twasindika yatuwa ki? Eya Ndabanga Kabiri. eby'essimu. Bali mu Mmere, mmere. mmere ya mama yasukka. Mmere ya mama Diane yasukka. Bannaye, abantu abaataanula Rema nti talina kabina, lwaki temumwetondera?